ene mbyo mukwano yeta ina kyamanyize namutendeka aliokajenga manyira waje namujjoyo aliokaja manyireze nze tebamanyira njagala akitegeero okuva n'olwaleero mukwano mutendeka ki oli kisenga oli kojja manyira kati wuno yegerako naye njagala ategeere nti si buli muntu nti omalaga mumanyira kutegeera namujjawa wamujjawo kuwulidde byonna akubuulire waje namujja yali afaanana ati oyo aliokajenga manyira sente zange mikazi namuteekamu aliokajenga nsiriwalirako manyira saagala kumanya kiti mukwatako kati lwaki tokkakanya ku busungu oli musajja naye oyombanga bakazi mukwatako namujja walanga nga nembwa temulya waje yali oyo kakike yali alina ene mbyo mukwano yeta mutendeka kubona abona paka sente zange namuteekamu nnyingi yali talina bwali nga nembwa temulya kutegeera nze nekwa sente zange nemuteekamu aliokajenga apaalapala n'abasajja ng'apaalira kwani sente mikazi namuteekamu azikwata azinsasule sagala kumanyira banange gwe wamuteekamu sente ng'ogenda zimubanja eno wagiyo giyita bizinensi sebo oba si bizinensi oba bizinensi ajja kusiraana ate bw'anaayagala okumanyira nja kwongeramu alyoka akitegeere tomutyoboola abasajja byonna embeera y'okuyuzayuza amaka muyiramu ebitundu 9-9 temutunyumiza temutukaali oli akutendese amutadde ku ani amusaba amutendeke nakufuula ensonga ani yali aganyirwamu era mukazi yamuleka bwali kati singa gyali yalifunye omulala amwagala mu mbeera gyalimu temututijjirako bandi muzize nende okumasa mutawa ebyokutulangiranga bingi owaayo omukwano yamutraining omukwano abasajja temukyagala ekyo yowini temujagala yakubakyawa naye ate mujja kukyayibwa kamwagale kamugaane alo nyabo wanji so nze bampita mukunja mu program sisimu kamundobe so iyo mukunja wano ku Beat FM yes sebo kati mukunja nabadde nina ensonga yange kyoba nakubidde nga njagala onnyambe nina omusajja naye omusajja naye navaayo nga kiki omusajja tandabira omusajja talina future omusajja nga tanzimba nensalawo nkola ki tambule muviire nga takuzimba atya nga tasobola adde okulabira ewaka ng'olusi tusula ninja nga tosobola kufuna adde ez'okulya nensalawo muviire ngende ntandika ebyange naye buli gye ndaga banaye situulayo kavue bufumbo sibutuulamu neweba bizinesi gye nkola bangubaganya nakyeka omusajja oyo yansiraanya tegambadde nkubiddeko nyambe tumule tutwale oba kituufu yeye yankola bino ndaba embeera nga kubawe nava ewuwe olaba kati wali ogeddeko naye ku ebyo iye twali mugambako n'abyegaana ng'agamba atya naye agamba talina kyabimanyiiko era ye talina kyakola kibiki kyokaba njagala kumanya mazima nti kumanya mazima nti ki nti oba yakikola kati gwonayogerako naye ngosooka oyogere naye kale beerako ku simu tovaako gwamanya go gwani nze biira ligwayo litya birabwa kale beerako ku simu tovaako Hello? Sebo? Wanji? Oliwa? Onani ambuuza? Ambadde nkubidde Birabwa ayagala kwogerako naawe. Ani? Birabwa. Ayogera nange ki?
yamanyi kyagenda okugamba. Tombulira sebo. Talina kyange. Sirina sina tolina kyo tongamba kwoyo birawa. Sina kye mwagaza. Kakati ate kiki omanyi ki kyakugamba? Bagala kumanya byangamba nkugambye sina kye mwagaza. Ati kakati labayo alina ebizibu bye. Ebizibu bye bibye nange nina ebyange. Sirina kye mwagaza sebo. Kati nze nkubuuza kyagala okubuuza. Ombuuza. Ati labayo ebintu bye byonna byasiraana. Emirimu bamugoba bugobi. Sebo. Sirina bintu bye nasiranye. Ate tolina bintu bye biwasiranya nga ate omukazi abonabona bubonya bwe kati wuno yogerako naye. Ebintu bye byasirana wa oyo omukazi yamanyira nnyo sagala kumanyira. Njagala akirabeko bulabi si buli muntu nti omumanyira. Kati wuno yogerako naye. Njagala ategeere nti si buli muntu nti omalaga mumanyira. Tegeera namujjawa. Wamujjawo. Kuwulidde byo nakubuulire wajje namujja yali afaanana atyo oyo alyoka ajje nga manyira. Sente zange mbikazi namuteekamu alyoka ajje nga nsiriwalirako amanyira. Saagala kumanya kiki mukwatako. Kati lwaki tokkakanya ku busungu? Oli musajja naye oyombanga bakazi. Mukwatako. Namujja walanga nga nembwa temulya wajje yali oyo kakike yali alina. Nga nembya omukwano naye talina kyamanyize namutendeka. Alyoka ajje nga manyira wajje namujja oyo. Alyoka ajja amanyire nze tebamanyira njagala akitegeera okuva n'olwaleero. Ng'omukwano mutendeka ki? Oli kisenga oli kojja ng'omutendeka ki? Ajja kubonaabona paka. Sente zange namuteekamu nnyingi yali talina bwali nga nembwa temulya. Kitegeera nze nekwata sente zange nemuteekamu alyoka ajje ng'apaalapala n'abasajja ng'apaalira kwani. Sente mikazi namuteekamu azikwata azinsasule. Saagala kummanyira. Bannange. Gwe wamuteekamu sente ng'ogenda zimubanja eno wagiyo giyita bizinensi. Sebo oba si bizinensi oba bizinensi ajja kusiraana ate bw'anaayagala okumanyira nja kwongeramu alyoka akitegeere. Ate tombotuuka wootuuse tomutyoboola. Abasajja byonna embeera y'okuyuzayuza amaka muyiramu ebitundu 9-9 temutunyumiza temutukanga. Nayo lyakutendese. Amutadde ku ani amusaba amutendeke nakufuula ensonga kakati ani yaganyirwamu era mukazi musajja yaganyirwamu yamuleka bwali kati singa jja era yalifunye omulala amwagala mu mbeera gy'alimu temututijjirako bandi muzize nende okumasa mutaba ebyokutulangiranga bingi owaayo omukwano yamutraining omukwano abasajja temukyagala ekyo yowini temujagala yakuba kyawa naye ate mujja kukyayibwa kamwagale kamugaane endobe seno nyumidde nnyo mukono mama bahimu emaya bambi endobe songiwerezaako bambi bakasitoma bange bonna abampagirako naddala babodaboda awo ku stage mwebale kuweereza mbu tetwagala wiini eyo kati nakuyigiriza obukodyo bwange kati obutwalawa andi nze omusajja agambye yamusanga talina kyamanyi n'amuyigiriza kamu ku kamu ate mugamba mwagala musange amateur federation bani omusayi gwa yezu ndeno bujumba kalangala kakati bannange abaami bannange nga nammwe nga mwayize ddi okuruga omwami oyo munnange alina kiyako kyalo oyo munnange anoonya amagezi ono omusayi gwa yezu obujumba sese kojja nkwagala nnyo kale webale abasisimusimu bali kutuweereza naye nga basuze mutana omukwano bagulangira omuntu ate nali adasanyuka busanyusi tubambi yali muto nga talina kyamanyi ama weetambulire yali nyanyonyo gendo lireeta weetambulire ojja kuterera mwe bali kutuweereza eno singa nabuse ekikuba nkima tumiddeko amange mukyala kita oluusi nazigo prayer palace wange nangaja kyemwana abasisimusimu bali kutuweereza kasita omukyala amazima agategedde ebintu gye biva naye bannaye nze nnakuwa ekigambo mulogo kale bannange nnabakoowa basanga bawuzuuma Namirimu Esther nnyo Namirimu omusajja nga yeeweze oyo nga yeeweze naye waggulu w'omumanyi wabaayo omumanyi ate akuloga si yakulogolola nawe tambuza omutwe kasi omutegedde nti yakikola yiya pulani B nga sinziira amalinda ekawuku Malinda oliba okyasinziira n'osibatuka n'ogwa